piki gugunda kusamba nanda sambe nanda ngenkumbi kuyambako kwate nkumbi yo fetuli mudigido ne mwana muwala tudigida budigizi kwa samba nanda kash. Oyo tandika ndiyo kuyimba. Kati ndozimbia kuweta ane mabegeyo. Tutandika nayo kusinga. Kyalimu. Kyali kimusi kya mwana mato yo. Kyanziriranga mu buzina zinanga kyali mutawo. Engamba. Kyenda bimu ekimusi ekyo. Ka muziki nnyo entandike. Engome una buni. Digi double digits, two digi double digits, kuya nusu, kuya cash, kumo digi do, kwe du. Erinya Wankoko, biava nusonga, eri yebo ugera kwa ya Bible. Bayo ugera kukulabula, nete ya utibaji ugera kwa, tiyalabula gundi, kiwakomako. Nete ya tuwali manyi na nyini yo, tiba manyi, anyini ya jiria, bachitegeza, tengo keyo. Yenze zenda bula abantu okuyimba tekuliko nti utandika kati oba lekera wano ku kintu kyesitakibeera nga kya kuyingira munda kiba kyajja sigamba nti nalekera awo nkyayimba kubanga nkwagala gwe natandika gwe namulaba mwaka obuntu nti obwo obw'okwagala okuyimba. Ni manya tikuli nechwe, echitone, kati nangi kuna jirachi, kukukati kandida la studio, awaka, kati Martha, na ingiramu. Walu ni mwanyina na imu yimbi, supporti oke, okay, financial, nebaza mukama, niti nasuguru, kukula nimba, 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 kukula Nee katunda yangu kino sikola kujira che okola kakati nganze ntola kinalina kubana linda banchagala na mulaba nti ajja kukola ekinjawo kale nengira che ne musa party na mbege kato pajira nga era nga tuyia ni ebintu byange investment mwala fufu kukola nti mwala tekawo investment. Nebaza nnyo omukulu gwe bayita Kisuule bafana abantu abo kuntandikwa kuziri ennyimba zaffe emabega abo gwali mukululo mulungi nnyo. Nenebaza nnyo Kenzo kubanga Kenzo okulaba nti atuka kudala eroza nti Martha ka muyimbi mulungi olaba ekintu ekyanjawulo nnyo era mukulu Kenzo mwebaza nnyo. Nsaba abantu bonna abawagizi ba Martha abawagizi ba Jajja Wankoko mujye mugenda okulaba ekyafaayo. Jajja Wankoko agenda bakuba omudigido abakuba ennyimba zonna zakuba nja kubaayo nyinza okulekerera omwana wange mu kaseera ako tujja kikola ekirala obubaka obusala obusembayo nga nsaba bantu bonna bannange mbeegayiridde mikwano gya Martha gyonna abawagizi be bonna abawagize abawagira abayimbi abalala bonna bannange mujye.